ababiri bano oba mu bintu bino? Munir ye mudumizi w'amagye ga Pakistan okuva mu mwaka 2022 November 2022. Ampuliriza ekimu ku bimufuula ebyenjawulo yengeri gyanywezezza enkolagana ye n'abakulembeze mu kitundu kino, Iran, Saudi Arabia n'amalala, naye ate n'enkolagana ye n'eggwanga erya America, ate kati naddala ne Donald John Trump. Kakati enkolagana ne Trump yasooka okugiggulawo omwaka oguwedde bwe yakulembera kaweefube ow'okukwata omu ku abo abateeberezebwa okuteekateeka obulumbaganyi obwakolebwa ku America nga basiibula Afghanistan mu kibuga Kabul mu 2021. Abajjukira embeera eyo, America eteekateeka okuvaayo, Batalibani batuuse ne mu kibuga Kabul, kati wabeerawo abalumbaganyi abatali Batalibani abaalumba mu bulumbaganyi obwo, America n'efiirwa n'abasirikale 13. Era tujjukira nti Biden yagugumbulwa nnyo olw'engeri amagye ga America gye gavudde mu Afghanistan. Abamuvumirira baali tebawakanya kyakuvaayo kuba ekyo Trump yatandika n'enteeseganya ezo, naye envaayo gye yavaayo nga baga nti tebaddeemu kwetegeka bulungi, ne kiviirako n'abasirikale ba America okufa nga basimbula okuva eyo. Kati omu ku bateesiteesi abakulu abadde takwatibwa ng'ebbanga eryo lyonna, omwaka oguwedde n'akwatibwa, John Munir ono yakirinamu omukono. Kakati oluvannyuma olutalo lubalukawo wakati wa Buyindi ne Pakistan lwatwala ennaku nnya. Mu nteeseganya ezo era Munir yali awuliziganya butereevu n'Abamerika, naddala Donald John Trump. Naye nga tonnatuuka naawo, jjukira olutalo lwa Ukraine bwe lubalukawo, amagye ga Pakistan gaali masaale mu kugoba eyali Ssaabaminisita Imran Khan, kati omusibe, kubanga yawakanya okuwabulwa kwa America obutagenda kukyalira Vladimir Putin yali alumbye Ukraine. Naganza olugendo nali natutegeka dda bino ebyolutalo lwamu tebinkwatako, bw'akomawo ekyaddako kwali kugobwa. Parliament yatula olunaku lulamba, bamugoba matimbe budde saa zaali nga 9 ez'ekiro. Ekiteeso ekyenkomeredde kwe kuyita. Era naye mu bujulizi obw'okwerwanako abaali bamulwanirira mu Parliament, mu bumu ku bujulizi bwe baaleeta nga bagamba Pakistan si ye mugoba, America ye mugoba. America State Department ebadde ewuliziganya nnyo ne bannamagye n'abantu abalala ab'enkizo mu Pakistan okugoba Imran Khan. So Munir alinga amatu n'amaaso ga America mu Pakistan n'ebitundu awo ebyetooloddewo. So kati kimufuula wankizo, so nga ate mu kiseera kyekimu era nga Pakistan nayo bwekoze ng'ensi nti nekuuma enkolagana ne Saudi Arabia n'egikuuma ne Iran. Jjukira Saudi Arabia ne Iran tebakolagana, ate n'ogikuuma ne Iran ne America, ng'ate Iran ne America nabo tebali makambuku. Kati ekyo kisobozesezza Pakistan ne Munir okuba nga basobola okubeera bannamuzika mu nteeseganya ze. Nampuliriza bagenda okumulonda Munir okufuuka omuduumizi w'amagye, yali akyali ku ddaala ly'obwa genero, naye olutalo lwa Buyindi ne Pakistan bwe luggwa, ngeri gye yakwatamu olutalo n'engeri gye yakwatamu enteeseganya, yakuzibwa okutuuka ku ddaala eriwa Field Marshal, era nga ly'eddaala erisinga okuba eddene mu magye ge Pakistan. Ate era ne mu America ayaniriziddwa mu White House emirundi ebiri bukya Trump ajja twogera ku president wa mwaka gumu, ne mwaka gumu waliyo abakulembeze b'amawanga mangi nga bandyagadde okusinkana Trump omu ku omu nga tebasobola. Mu mwaka guno gumu Munir mu White House yakamusinkana emirundi ebiri. So nga mu lwatu ne Trump kennyini
awanye Muniru enfunda eziwera tumusajja mugezi yesigika asobola okukolaganika naye nolwekyo ebyo bimuwadde enkizo okuba namuziga mu nteeseganya zino ezigenda maaso ku 88.8 kya Basafama Radio Buganda ekirungo kya Hogo Pit Concentrate. Subscribe to our YouTube channel now and make sure you never miss another upload. Katinyamira programs zaffe zonna z'osubiddwa ku YouTube channel yaffe eya CBS FM UG. Ring the bell and never miss another video. Twegatteko ku channel yaffe eya CBS FM UG ng'onyiga kadawo oba YouTube bell button osobola okufuna okumanyisibwa ku buli program gye tukuweereza. Leave a like now. Teweerabira YouTube channel yaffe CBS FM UG. Subscribe and leave a like.